Oluvannyuma lw'okubala abantu okwaliwo mu mwaka gwa 2018 ekitongole kya gavumenti eky'ebyembalirira ekya Uganda Bureau of Statistics kifulumizza alipoota mu kiragidde nga disitulikiti ya Wakiso bweri nti yasingamu abantu abangi nga neyina obukadde bubiri eddirirwa Kampala akadde kamu n'ekitundu olwo Mukono n'eddako n'emitwalo nkaaga. Wakiso disitulikiti yasingako obunene mu disitulikiti ezisatu ze tumenye eyina abantu abaagala okutuuka mu muwendo gw'obukadde nga bubiri. Alipoota eraze ng'obuli bw'enguzi bwe bwegirisiza ennyo mu poliisi wamu n'ebitongole bya gavumenti ebirala ekiviiriddeko enzirukanya y'emirimu okuzingama. Abantu balina endowooza nti enguzi eri mu kweyongera mu kitundu kino kakati eyo ndowooza yaabwe kakati ffe ng'abakulembeze tulina okwerowooza twebuuza lwaki abantu batulowoozako bwe bati. Alipoota eno bagifulumiriza ku kitebe kya disitulikiti ya Wakiso nga bajanjulidde abakulembeze mu mitendera egy'enjawulo mu masekkati g'eggwanga. Akulira ekitongole kya UBOS Ben Paul Mungereza akubiriza abakozi ba gavumenti okwesa ebivudde mu kunoonyereza basobole okulongoosa awali emiwaatwa. Tulabe nti tugonjola emirimu gyaffe kati nga kimu kibintu gye bagambye nti oluusi byonoona emirimu gyaffe gye tukola. Ate omukugu w'okuntikko mu by'okubala abantu Helen Nviiri ategeeza nti evudde mu kunoonyereza era biraze nga disitulikiti y'e Mukono nti yasinga okubeeramu abaana abatasoma so nga mbyenkulaakulana Kampala y'eriisa nkooli. Tusuula nti obuyigirize bwabwe obwa waggulu businga kubeeramu abo abali mu Kampala kuddako Wakiso n'okuddako Mukono. Okunoonyereza era kuzudde ng'ebyobulamu disitulikiti ezoogeddwako bikyali wansi ddala. Sente wa disitulikiti ya Wakiso Matia Rwangabwanika yenyamira olw'abakozi ba gavumenti abaweebwa sente okukola emirimu kyokka ne bazoozaamu. Omu akola ku bubwe tukiyita working in isolation kati UBOS evudde wano naye n'atulina ava mu state house naye n'akola bibi bwewulira planning nejja anda kisamba mugerwa netuwa smart vision 2040 buli omu n'akuwa oluusi nno kye bakola kuwandika biwandiiko binene bwe biti nga byonna nabudde mu bisoma. Kyo ekitongole kivunaanyizibwa ku byenjigiriza mu Kampala kitongozza omulimu gw'okuddaabiriza amasomero gonna agalabirirwa ekitongole kya KCCA ng'enteekateeka eno etongozeddwa okuliira ebyenjigiriza mu kitongole ekyo Juliet Namudu wali ku ssomero lya Bina Islamic Primary School e Mutongo alabudde abakulu b'amasomero ssaako n'abasomesa abanaakwatibwa nga basomesa abaana mu luwummula. Tusaba abaana babakkirize bakule abaana baffe baddeyo ewaka basobole okwebakako okumala akaseera basobole okuzannya. Mu nteekateeka y'okuddaabiriza amasomero bagenda kuyambibwako kampuni ya Peacock Paints era ng'enewaddeyo langi eneekozesebwa. Bonna abalina obusobozi bajje batuyambeko nga tuddaabiriza amasomero gano ag'abaana. Akulira okulambula amasomero mu kitongole kya KCCA Hajjati Kufumuzata asaba abazadde okubeera abeegendereza eri abaana baabwe abagenze mu luwummula. Bannanga abazadde abaana tubakuume bulungi tetubafumbiza tubaleke basome bakeere enkya babeere ekintu ekyeyagaza mu nsi muno. William Mutyaba ne William Buyondo bye bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.